Njagala okubuzaako olunaku olwaleero yonna gy'osinzira okuba ng'otuwuliriza nti ogamba otya emirimu gy'okwasako engalo zo gigenda gitya. Yes, tuli mu mwezi ogw'e11 kansubire mwaliddeko ku nseenene omwezi ogw'enseenene. Olunaku olwaleero tugenda kuba nga twogera ku nsonga ezo zikutte abantu omu babiro. Tugenda kuba tuzoogerako zonna mwe muli kiri ku social media ekya Alien Skin ne Bajjo n'ensonga endala nnyingi nnyo. Naye nga tetunagenda ludda olwo, njagala okuba nga nkujjukiza gwe wenna anyumirwa okusiba ku mizannyo egy'enjawulo kiyite betting, nti bw'oba oyagala okusiba ku mizannyo kampani bwaguuga esinga okubeera ne odds ennungi eyitibwa 1xbet. Ate bw'oregistaringa ne 1xbet omulundi ogusooka, njagala okutegeeza kubanga gwa bwereere, registration eri free, ojja kuba ofuna bonus ey'ebitundu 200 over 200% bonus ku deposit eyo gy'osooka oteeka ku account yo. Okuclaiminga bonus eyo nja kusaba okozese promo code 256C. Bw'oba okozesezza link eyo eri mu description okuregistaringa. Naye njagala okujjukiza nti okubetinga tekukkirizibwa abo baka wansi wa myaka 25, so nga naawe asazeewo okubetinga kikole responsibly. Tobetinga school fees w'abaana, tobetinga capital wa business. Yes, beera responsible. Ali ku ssimu asoose olunaku olwaleero yogerako nange. Hello mukulu wangi ssebo. nze matalisi solido y'abakyala wano mu Ndeeba. Ogamba otya omuwagizi wa Manchester United egenda otwala ekikopo kya Champions League? Omulundi guli saasobola kukulisa Engineer Magoggo n'omukyala Anita Mongi okukubawo betweens. Leero nzikiriza mbayozeeyoze beebale kutuuka ku kkula eryo erya Ssaalongo ne Nnaalongo. Amina. Pulezidenti oba ggwe onoolituukako ddi? Naye tombuzaabuza, tubadde ku nsonga ya Manchester United eyasobezeddwako olunaku luli. Bwe baba bagisobezzaako kati olwo tukole ki? Era tukole tutya? Tutambulire ku migongo oba ku bifuba, amagulu tugawanike mu bbanga? Ate nno nammwe abawagizi baaseno munaatutama mutuggyeko emimwa nammwe. Kwegamba omuntu taafuneko wassiza mukka lwakuba mwefuddemu koko mu kwogerera ttiimu yaffe. Ate nze lumu nkulayirira nja kulekeraawo okukuba ku laadiyo yammwe lwakwogerera mu maanyu ye bannange munaatutama. Anyway, genda ku nsonga ya Bajjo ne Alien Skin. Obadde weefuula ayagala njogere ku maanyu. Ate kati omulamu ogukyusa, leka twogere ku Manchester United. Sente zeeyongere mu nsawo yo, si bwe kiri? Ate nze n'ebya Bajjo by'oyogerako oba by'oyagala njogereko sigenda kubyogerako. Tulina obusungu ku mitima. Ebinnya mu Kampala bifuuse ebinnya. Abakulembeze b'ensi mwe tuli, bino ebiboozi bya Alien Skin ne Bajjo bye baagala tusiibe nga twogerako. Kyokka naffe twongera kusiriwala era bye tusiibamu. What a joke. Bannayuganda ffenna tulinga abakolimire. Waliwo lwempulira nga lino eggwanga lintamye. Njagala nkyuse ku nsi, ŋŋendeko mu nsi endala, mbereko eyo ekyotera, nsirike, mbenga eyafa. Okay, ebintu si birungi, naye katoyogera otya ku nsonga ya Alien Skin ne Bajjo? Kiddemu omulundi gumu, olaba akanvaamu. Eggwanga erinoonya okugenda mu maaso, tudde mu mboozi z'amalwa, ng'ensonga enkulu tuzisudde ebbali. Kale sijja kubiteesaayo ndabe bwe nnaafa. Nzijja nako akajja keene wange kaafudde. Oyo solido y'abakyala. Leero si alo Senta wangi nze Maama Joan omulimi w'amatooke n'ebijanjaalo wano Ezziroobwe ku ffaamu y'amajanja. Yes, ogamba otya? Sebo olutalo lwa Isirayiri ne Palestina ate baaluleese wano e Uganda. Baani? Nalabye obuvidiyo nga Bajjo ne Skin Care balwana, beesobyako, beekola obusolosolo. Akyusa ku njogera tebanneesobyako.
Akavidiyo kalagidde ddala nga skin care asimbula emmotoka n'akoona emmotoka ya Bajjo mu ngeri ya knockout. Okwo tekuba kusobya ku munno. Skin yasobezza ku Bajjo. Wangi nnyabo. Naye oba lwaki abavubuka bakola ebintu bwe bityo? Simanyi. Ate nze ndowooza tuyinza okubeera wano nga Bajjo ayagala kutegeka kivulu kya lutalo lwa Isirayiri ne Palestina. Ayagala dutegeka wano e Kampala. Nga baabadde beegezaamu ne skin care. Naye gwe abategesi b'ebivulu tobamanyi. Juzi waaliwo bbato ya Sindi ne Siba. Nawulidde boogera ku yaaka miliyoni ne Bebe. Bajjo ayinza okubeesooka n'akola bbato y'olutalo lwa Isirayiri ne Palestina. Naye awo nga baba bayiseewo nnyo okutuuka ku ekyo. Lino eggwanga lyetaaga abantu abaayiseeko edda okumalako nalyo. Otyo? Kyova olaba ne mujja wange Bootylicious Daisy yayitako dda. Wangi? Bwe kiba nga Bajjo ne skin care baabadde tebali mu katemba. Ennyabo. Awo kiba kitegeeza mujja wange Bootylicious Daisy y'abalwanya. Era mujjawo? Bannange. Ssebo tobiwulirangako? Biriwa? Yasuubiza Bajjo omwana. Kyokka n'asuubiza ne skin care omwana. Wangi? Gwe weebuuze lwaki mujja wange alya nnyo enkwacco? Mbadde simanyi. Owulira simultaneous equation eryawo? Nze ntaddewo 2 mbatunuulidde. Ojja kubulira head, shoulder, knees and toes. Wangi? Ojja kubulira ebifuba bwe biba buguma. Katulinde. Sebo kkiriza mbuuze ku basajja abambala underwear ez'ebituli. Bannange muli bazira. Bakyaliwo. Naye singa ozirika mu kkubo eyo ng'otambudde nga kyetaagisa okukwambula bakuwujje, wali okirowoozezzaako bw'oyinza okulabika ng'olina feathers? Ebyo feathers? Pulezenta wali okirowoozezzaako? Nedda. Sikirowoozanga nako. So malicious. Gwe kubamu akafaananyi ng'ebitundu byo byonna ebitatera kulabwako bijjudde mu konzikonzi. Olinga ali mu bushwo, bushmeat, bushland. Bannange, kiyinza okuba eki. Naye kambuuze. Yennyabo. Ddala lwaki abasajja abatasobola kulabirira baana be bazaala mu bakazi nga bawoza kimu nti bizinesi tezitambula tebagenda mu lekisego ne bafuna ku personal loan oba bizinesi loan ne bakulaakulanya bizinesi zaabwe? Why? Simanyi naye bakyetaaga. Sebo lwaki togamba ku basajja bano? Mbagamba, mbeerayo eyo ne mbagamba. Era nja kwongera. Nno naawe olabika obutalabirira baana bo. Ye olina bameka? Maama Joan, ndaba nga ogenze pa. N'omanyi n'omuwendo gw'ababebi mama b'olina? Ndaba ogenda personal. Oli bw'akuwuliriza ku laadiyo ayinza okulowooza oli wa buvunaanyizibwa. Kumbe ku bwa smart wire kw'oyimiridde. Maama Joan weebale kwogerako naffe. Kankuggyeko tufune ku mulala wano. Gezo nzijeko. Mpozi ng'oyagala byonna ne Bwino wo yenna gwe nnina muteeke mu lujjudde. Bye. Ali ku simu omulala. Sebo oba nnyabo. Hello? Sebo weebale kuweereza. Kale Sebo. Nze myasi omutunzi w'eddagala ly'ekifuba n'essenyiga wano Entebbe mu Kisoro. Ntebbe agamba atya mu Kitore? Entebbe walungi nnyo. Naye bannange nga kitale kya inginiya kiyingi. Munnange mawulire mabi tegaabadde malungi. Bonaabona kwereere. Naye bw'atyo bwe yagenze. Sebe ennaku zino empewo nga nnyingi. Ate ffe abawuulu etufuuwa bubi na ffujjo. Nga mulabye kasita mulina jacket. Ogamba otya muwuulu munnange? Ani?
ngamba gwe ssebo empewo ekuyisa ekyeyo. Mbadde nsaba ogende straight ku kikukubiza essimu. Mbadde nsaba ku nnamba ya nnamwandu w'omugenzi Engineer Kiyingi. Sijirina ennamba ya nnamwandu sijirina. Atamanyi mpewo y'emagombe yamma omufu olubugo. Otegeeza ki? Weebale kuba na ttima mu mpewo eno. Nkusuubiza nti naawe lumu egenda kukufuuwa onkubire ng'oyagala ku nnamba ya full figure ngikumme. Myasi. Kololera eri. Thank you for watching our video. Now, have you registered with 1xBet yet? In case you haven't, you can do it right now for free. 1xBet has introduced a new promotion, the Hyper Bonus Promotion. Increase your profits through the Hyper Bonus Promotion. Get up to 250% bonus by placing accumulator bets of 4 or more events with an order of 1.2 and above. Remember, the more events you add to your winning bet slip, the bigger the bonus you receive. To be part of the Hyper Bonus Promotion, join 1xBet today using the link in the description of this video. Don't forget to read the terms and conditions before you start betting. What are you waiting for? Join 1xBet today.